Omuyimbi Juliana Kanyomozi avudde mu mbeera n'abanga ayanukula abo bonna abamubuuziza ebibuuzo n'aboogera eby'ensimatu ku mwana we. Mbanyiriza mwena abali ku NCKTV webali kubanga ogikuumiddeko, webali kutambula naffe gigenda gitya gitambula gitya. Kale nno tusuubira nti buli kimu kiri bulungi ate nga nammwe bwe mutyo muli bulungi. Gwaliyo nga tuna subscribinga ku channel yaffe kakaseera obengo subscribinga, ringinga that notification bell, sharinga, likinga, saako n'okubanga oleka comment yo. Ebisigadde buterevu amawulire tujja kubanga tugabawa era tujja kubanga tugabatuusaako. Omukyala Juliana Kanyomozi ono omuyimbi waffe w'eggwanga era abasinga obungi gwe twenyumirizaamu, mukyala mukakamu, mumbejja wabanga tokimanyi, ono Princess Wetoolo. Era waba akola ebintu bye akola n'obwegendereza kubanga akulaga nti alina erinnya ery'okubanga aprotectinga. Juliana si muntu wa ntalo era si omuntu gw'osanga nti ali mu lutalo n'abayimbi banne. Ebbanga lyonna lyamaze mu music industry olaba avuddeyo okwogera oba waliwo mu butuufu ekimunyigiriza n'avaayo, naye ate tetavaayo ng'awanda muliro. Ye Juliana mukyala mukakamu, mukwata mpola era nga omumanyi abambejja we bakola ebintu byabwe. Juliana Kanyomozi abantu bangi bazze nga boogera naddala ku bebi waffe omuto, bambi essaawa eno nga ye bebi yaliwo. Bingi nnyo ebyayogerwa, omwana bamusibyeko bataata oba nga bameka, boogera ono boogera oli. Ekintu ekikulu Juliana kyavaayo kubanga akiralifayinga abagamba kimu nti bambi oyo gwe mwogeddeko si ye taata w'omwana wange nekikomaawo. Era bulijjo akibagamba nti muleke omwana we enjoyinge privacy. Jjukira paka olunaku luwaleero mukyala Juliana Kanyomozi tavangayo kubanga atulaga feesi ya bebi ono. Yasalawo n'agamba nti kakyesigalize kubanga wanajjayo feesi bw'ati nga mutandika omwana afaanana gundi, omwana wa gundi. Nze nabagamba kino kiri bwe kiti, yasalawo n'agamba nti omwana wange kabeerawo nga bwe nakweka olubuto lwange nentukodduzaala nga teri amanyi. Nno abamu basooka ne babiwakaniramu bagamba eyo byoshuti bikoze bitya, naye nga ebbanga lyali nga liyiseewo ddene nga akyali eri mu Tasika Project Fame naye baatugamba nga nti ali lubuto, twagenda okusanga nga bya bulimba. Kyeva olaba waneeno wekyavaayo ne tusanga nga azadde. Abantu abamu babiwakaniramu ne bagamba nedda si bituufu nti bya bulimba, tabadde lubuto naye ng'ekintu kyekikola nga akigenderedde. So ebya bebi we ne bibanga biri awo ebityo, abantu boogedde kino boogedde kiri. Abagambye nti mulinde olunaku eriba lutuuse nga Mukama ayagadde mulimanya taata w'omwana wange nti mwe mumusibyeko n'omumusibyeko oli, naye taata w'omwana wange gy'ali era nakyesigaliza ng'omuntu n'omwana wange. Obudde buliba butuuse nja kuba nkola ki, muli mumanya. Naye azipanaawo buli omu alina right oba buli omu alina eddembe okwogera gwalaba nti oyo, okwogera kyawulidde nti kyekituufu, nti kubanga tetusoosola gaana muntu kwogera. Buli omu ayogere nti naye nze privacy yange nagyesigaliza n'omwana wange. Ate ekibuuzo ekibadde mu ddiiro kye kino mbu lwaki tasupportinga Bobi Wine ate nga mbu Bobi Wine abadde mukwano gwe okumala ebbanga era mbu bano babadde bamikwano, baali bamikwano nnyo, naye mbu lwaki yamulekerera ku ssaawa esembayo. Juliana yabagambye nti ye si mukyala munabyabufuzi era ekintu kyo naluli yakyogerako abaana ne balyoka bamulumba. Agamba nti ye si mukyala munabyabufuzi, agamba Bobi Wine mukwano gwe nnyo naye ku sayidi eri eya music ne ku personal terms, as in ng'olaba omuntu nti tuli bamikwano nga tuyingizaamu politics. Ye agamba nti ebintu bya politics ebyo tebibeerangako
mu bulamu bwe era takirowoozangako era takyagala nti naye nga Bobi Wine ye ng'omuntu mukwano gwe nti paka n'essaawa eno kubanga bakola project eya Mama Mia oluyimba olwo yali Mama Mbire oluyimba olwo lwatunda nnyo era bonna lwabakolera era ne lweyongera okubanga lubagatta. By the way, abantu abamu during that period batuuka n'okugamba mbu ababiri bano baali beeyagala. So Juliana agamba nti that relationship, friendship, kyankyogere ntyo temukikwata bubi, nti that friendship is still there. Omukwano ogwo gukyaliwo naye ogutagatta bya bufuzi. Yagamba nti omukwano gukyaliwo ng'abayimbi, omukwano gukyaliwo nga abantu abaali bemanyi, nga ab'emikwano, naye nga togatika nti ye tasobola kugatika politics na friendship. Agamba nti wetuuka ku bya politics awo munnange distance ngiteekawo nemba byange ate naye n'abeera bibye nti naye bino biba nti bino bya mukwano gwa bulijjo nti nze ndi mukwano gwa Bobi Wine era simulekererangako era tetwina kintu kyonna ekyali kitwawudde nti naye munnange bwebyayingiramu ebintu bya politics ati nendabanga nina okusooka ebintu mbiweemu ki distance nti kubanga sibisobola ojja kwogera kino ate yayogedde kiri ojja kukola bwota ate kino nti so webyayingiramu politics neŋŋamba nedda nze ebyange kansooke mbiteeka ebbali. In fact yagambye tosobola gatika politics ate ne friendship ate ogatikeko oli musician. Agamba nti music is a business in that owa NRM ajja kweta akuweyo sente opafominge webibiina ebirala bajja kweta nti naye ate bwovaayo n'olangirira nti nze nsupportinga gundi ekyo kiba kitegeeza nti music gundi business yo gisse. Agamba nti music is a business nti tosobola gatika business ne politics nti naye ye talina buzibu ne Bobi Wine mukwano gwe era nti ekiba nkituuse ng'aliwo kyeyeetaaga mumukolera as in on personal terms nga tebirimu bino ebya politics. Agamba nti ye nga Juliana takinaamu buzibu nti naye mumubuuziza ekibuuzo ekyo over and again and again and again and again era zinga akibaddamu nti weewaawo abamu waliwo abakikwata obubi. By the way Juliana abantu abamu bamujajinga ebintu ebitaliiyo, simanyi taziika, simanyi takola ki, naye Juliana si ye mukyala akolera ebintu mu public oba mu kamera. Ebintu byatera bikola mu kimpoowoze ng'abambejja bwe bakola. Omukyala ono Princess tatera nnyo okuvaayo naye mwe mwagala weba yagenze mulumbe n'atoolayo akakadde atuuke ku Facebook apostinge nagenze mulumbe ninteekayo akakadde. Waba yagenze gye yagenze waliwo gwagenze okulaba n'ateekayo apostinge. Oyo si ye Juliana. Naye ffe tumumanyi nti Princess waffe mukozi ate era abeererawo abantu. Juliana gwolaba ono ali shushu naye si ye mukyala abbamira ensonga kwegamba ayina emikwano naye gy'amanyi nti munange ono nsobola okukwatagana naye. Engeri gy'alimu so humble and quiet tomusuubira kubanga ate oluusi ayina emikwano bano abali jampe. So ye mukyala Juliana Kanyomozi. Ndowooza abaanukudde bemubadde abamubuuzizza naye katusuubire nti ate abamu temukikwata bubi kubanga oluusi abantu bavuddeyo kubanga bawa views zaabwe ku bintu bino ebya politics ne music ate ne mubikwata bubi ne muboogerera ne mubalumba ne mubavuma. So nno ebeera opinion y'omuntu. Tuli ku NCK TV. Gwaliyo nga tona subscribinga kekadde obiringo subscribinga, ringing that notification bell, sharing, liking, sako n'okubanga oleka comment yo. Ebisigadde buterevu tukomawo nabyo temuvaawo.